era weetereza otelemalize na kino oteredde ndi mukaka nage mukama ebaze musumba navaamu nabaana olw'okugyamu embuto nga ndi mwana muto naye kati nafumire mukazi mufumbo sabeka nakola ekyamagero katika mwaka bujulizi manyizi obwange bubeerako obukakafu yeah. anzimba okukkiriza kwe yeah. kakati nina muwalange Maureen ye teyavaamu eyiye naye nga ripoti egijiriko tesobola baakebera nabaana ye yegwe nawako bujulizi ya breeding emyaka mukaaga nga tastopinga atulala mtuzi mu bucket ward mukaaga nga dogo eyava mumbaga hey. ningurudu okuye ndudu okucha naye omukyala nga nabaana ye myaka mukaaga nga breeding nga breeding nga buya gamba sina kungamba kuba kati alinga mwana wa mfamire kati nga abeera waati ya breeding na breeding na breeding nga bwaba agezaako okusirika mu bwati zibeera nnaku ennaku entono kati nga takola nga tatambula yatuuka ekiseera peni nga tekyasobola mukkiriza nga tekya nga te bwa breeding nga peni eba y'amaanyi nnyo omukongo n'olubuto nga mufumbo omwana wa wakati yali mufumbo era twebaza Katonda omwami olw'obugumiikiriza oyo musajja ne ng'omwana amaze emyaka 8 gwe yali azaako gwe yayina okuzaako nga breeding nga breeding nga breeding nga mupeni gy'otalabangako yasooka n'akikumanga ekyama nga batambula mu malwaliro China n'abeerayo taki n'abeerayo kati taki n'emugamba nti tolina kyakukola n'abaana eveemu tekyalina kyokola dokita omunene wane nakasolo nga yamukolako namwa nti nabaana erina kuvaamu okufuna obuweerero ng'ayina dokita brother we e South Africa ng'eyamuweerezaako ku buweta naye olunaku lumu opeini lwe yakyamuka neeyitawo ne bwe yateekayo akaweta bakasibe omusayi gwakuba akaweta ne kafuluma naakuba essimu ekyo naga nti mami ngeze nakasolo naye obulamu tebuliwo lwe yasemba okugananga nti kati mami nzikiriza ngenda kwebbanga n'omwami wange tategedde ngende ettaki bafulumye n'abaana nemugamba tokikola tokikola n'omulundi n'ogumu tuweyo Yesu akaseera bwe kati katono Yesu abeeko kyakola kwe n'abaana empya ne tukkiriza Katonda ne tusaba ogumwaka ki bepi waffe yakaweza kati omwaka gumu n'ekitundu Samuel gwe tuzaalidde mu mbeere kati mu mbeere eyo omwana nakkiriza Katonda naye ng'asazeewo badokita bonna bali bamaze okusayininga nabaana erina kuvaamu ne namirembe wali kati wamala okunsikaa ne mugamba no ku myaka gy'olina n'omwami wo mwakamala embaga muleke okufunayo omwana ow'obugole sitaani atwale nabaana yo ng'olaba koze tekisoboka tuge mu maaso ga Katonda ne mugamba abasajja bakutaayiza ennaku zino bakutaayiza eno neeno musajja waakutaayiza mu ssaala bakyatuula okutuula kuti bakyatuula mu mayumba bana abasajja batajjudde mwoyo mutukuvu omusajja atuula mu nyumba ng'aliko omwoyo wa mutukuvu aba asitula ekigero mwoyo mugamba tuula tubatuula ne mugamba kati tukabirye Katonda nabaana esigale munda niibwe naba tesigadde munda kyabulabe kati kiki ekiba kimusibawo ayina reasoni nga ttaano eriwo aba agenda wassengaawo ayina reasoni zaamuwa aba tayina okuba tuba tokyawera toyina oba tokyawera era nessengaawo kiba kizibu nnyo batuuza mu meeting lwaki wagenze naye gwe muwala gwe omwami amanyi toyina nabaana tofaayo sigenda kwera wakati wange naawe kasana linya teryogedde wa. Katonda agenda tuyamba nze njaya mulaga bwe bakola ebintu olw'okukkiriza. Soka ombuulire wano oba mwami wa amanyi. Ate naakuli mu kafaana. Kale. Ne tukkiriza Katonda. Oluvannyuma lw'essaala omwana n'aloota ekirooto nga Yesu amututte mu theater. Wanji. Yesu amututte ku katanda Yesu ali straight ku katanda. Ne ba dokita bana abalongoosa n'obuuma bwonna ne bamuteeka katanda ne bajjamu nabaana enfu ne bagiteeka kasowaani n'aleeta nabaana ennamu n'agiteeka munda kaakati nabaana okumera obumezi tekitwala Katonda amala okuyita abantu bakuŋŋaane gali ng'obudde bukya 11 lwa Sande omwana n'ankubira essimu n'agamba mami tukaabe ne mugamba tukaabire kikubanga twali tukimanyidde nti buli bwakuba essimu abeera mu maziga kukaaba olwa peyini
kane ngamba nfuda ate kati oba chichi ne mugamba tukabire chi nangamba mami gana amaziga lero siganaku ndabye Yesu Yesu antute muguni mu theater Yesu anongoseza Yesu ampadde nabane mpya abasajja bagerese ngabamba de white ne banzija mu enfu ne banteeka mu namu nenga jayogera ku enfu doctor yamukakasa wanina mirembe namwanti nabana ye yezinga zingane funo olususu olwa totasi ngabola ba totasi munga chikaluba bwekiti nga tesobola kubera mu mwana nga yaba sawo limirwa yabagamati nabana mfu tesobola kubera mu mwana era nga bonna emikono ngesa tujaba doctor mu Uganda ne bweru bagenda bana evemwe gende kati wafuna nabana ne mugama ati echo chiwedde chetu badde twetaaga obo mulabe yali ayagala kulumba maka tinabana bajikujemu ajja sobereza tuule mu maka ajenga ganti yai nabana mpya kati gofunye numberless wait teriko ya dechali kona akavera kubanga evudde muguru muguru waliyo spare za nabana my god keziri my god tugenda okumaliriza mbamu service kigambo ne kijjant katonda kuwadde omwana waita wo mwezo nafuna olubuto ye baby gwe tulina kati ye Samuel gwe tulina doctor yamulongosa ennamirembe wano yamugamba tekisoboka kino tekiri nayo ne doctor wana amukola ko wamanyi mugwange nakasero nagamba tekisoboka gwa kufuna lubuto olubuto waluyisizawa luwaze rutia kiche kyabawo omwana gati wali kirema katonda naloko msumba nansabira ne batunulira olubuto ngatava mdoe nga inaba doctor basatu bagaino buli omwatu nulira olubuto oba lunakula oba kitufu oba jechiri Samuel nazalibwa ba doctor ne basirika ne batiga nti twasoma ne muguru waliyo katonda yeah. kati omukyalo omu yeah. wali